So Frank Gashumba tumuyozayoza olw'okwefunira omufumbi w'ettooke. Frank Gashumba munnabuddu munnamasaka ffe bwe tuwasa tuba tuleese mufumbi wa ttooke. Kati tonyiiga bw'obanga wamwe mufumba kalo, naawe genda wasa omufumbi wa kalo, wasa omufumbi wa kawunga, naye ye Frank Gashumba yafunye omufumbi w'ettooke. Era ewaffe Masaka kasita emmere ebulako ettooke, emmere bateriiwo. Era buwooteri bwewaffe bagana emmere yaweddewo dde otuuse leeti, wasigaddewo muwogo, kawunga, lumonde, kale n'ofuluma emmere teriiwo kuba tewali matooke. So Franka ebibuuzo bingi ebibadde bimubuuzibwa, emirundi gy'abadde ajja okusabako naffe era tubadde tumubuuza ekyo, owasa ddi? Agani nkyetegereza. So yeetegereza n'awasa, yawasizza wala nti ne bwe muyombamu omukazi talina gy'alaga. Twatambulidde olunaku lulamba okukima mukyala Gashumba. Twatambulidde olunaku lulamba, naye musajja akoze emikwano newankubadde nga waabadde wala watya, twasobodde okutambula ne tutuuka ate ne tubeerayo paka ng'emikolo giwedde. Twebaza Katonda olw'ekyo. Mukama yatuwadde weather nnungi. Frank Gashumba, congratulations. Kati ate tugenda kukwaniriza ku Kanani nga ojjanga Mr. and Mrs. Yabasiza omukyala erimu ku mannya ge Malayika. Owulidde? So twasanyuse baatwaniriza bulungi. Ekintu kyabaddemu Katonda. Ekintu kya Gashumba kyekiri kye baga nti Katonda yabaddemu ensonga. Katonda yabaddemu ensonga. Kale ne yayimba oluyimba olwo obudde bwonna embaga tugirya. Abawulutu babalabu bazi bali ku ngalo naye ndowooza kiyamani waabwe yavudde mu kkubo. Gashumba abadde munene nnyo mu kintu ekyo eky'obwasingo. Owulidde? So twavuddeyo bulungi, twagenze Masaka eyo munda ne tuyingira Sembabule ne tugenda Lwemiyaga. Naye Mukama yatukoze bulungi, amakubo gaabadde malungi, tegaaseeredde, tewabaddeyo nkuba, enkuba yatonya nnaku eziyise. So it was wonderful. Frank Gashumba, congratulations. You have set the pace. Let others follow. And may the Lord continue to strengthen you, to bless you, to make you happy. The people says that he who loves last, loves best. So I believe Gashumba is laughing best. Congratulations.